Yes, all right, but nza kumukubuka kifashi ujende kodi kasi kutusenzi wakiza kukubwa kukasanya embera enze nja ulo wamone ibintu wakiza kukubwa nga vitambula mwisenge ibe nja ulo wamone mwambela enze entertainment wosa ne current situation nga viva vikiza kukubwa nga vitambula tuongiro kumandiza ila kongiro kwa hatuwa kubiliza kusubscribe nga kulike nga mwela kumunye somu kutugunu hiyo yu natagumanyi yu ngiro gena maso na kubanga yete giviza oba na kumanyi omu kutugunu kumila mwena mwena kuangalira ko mukola cha amanyi cha mukola cha amanyi yo njini dala ila mwela kubanga mtu za amanyi nga kongiro kubanga tutu ya wasi nga kiza kukubanga tuwa nyo nga embira ize nga ulo ngeziba zikiziza kukutambula au mbeda eza entertainment wa mune politics na bintu vitanga viva vitambu de yabikola ama ulia tumila mwanda mwanga jimu wanga lida tumila mwanga lida Dubai au Uganda my country wanga lida Saudi, Qatar wanga lida mwanga lida Kenya wanga lida mwanga ya UK United States wa mune Canada wa mune na yunaji wanga lida kusazilo kubanga olaba chaneno mkweba zanyo era kutumila ko ninyo ngeo kusasira wade manawa wade kama wasuse wa muna mwe abagezi zako kubanga embera tezi batambuli la bulungi kusambu kama katuna veringa ayongira wabago ndiza mkali mamita kifash na zoom sulisu yuwa nchonga genzo kizako kubanga zikutela kumeza wa mwezi kusunsuri na kumanya bichi eva vijenze maso bichi eva vijanye bichi eva vitambuli o bulungi lako walero mauli vengi kutani sena gogo gama na mlenzi wizo manizo nga avunde wizo manizo no yaga kukutike kechifuruche I think for over from way back like miaka nga musanvu mkage vise okuvalu ya viru wako muganda we radio yali alimba na ye yukila nti eno juu yali amanyi nyo yaga batanika okuyimba wali okutanikira okumanya kwa bulungi okuvayo mwaka gwa 2008 au 2009 ne basamba akajina abanga bageza kokubanga batambuza entertainment wamunogeza kokubanga omuziki babutambuliza dala bulungi nyo nga duo yali emukozisinga mu gwanga la Uganda wizo manizo no omyaka msambu jisobe miaka mkaga ejise ya viru wako mwaganda wa radio chintu cha geza kukubanga chizinga miakari yeye kwa mwono geza kukubanga bimo za emarega no geza kukubanga lenze baka tachi ata music kali music haba data ata na inga music bigwata akuba kubisenge akuma au mneva lali tageza kukusuka studio ya kugeza kukubanga atambula so mumberezo wizo manizo emarega kao yale bikiria kwa mkatambi nga alikufango ni forest ni inga abantu wa mamusinga kebali kwekiza kwa kujaji inga ntiembera jiyarimu yali deplaced zimanyai nevi ya looza bingi yo kukaru edio ya fa kugamba everyone could say the way everyone gave opinion wakusinzila kuchiche ya laba vlande bagamba it was a stunt bichi bichi ntu yali bingi nevi ya wakira katambi ya kakala biki wako fango ni forest ya wakizo manizoro ya agenda yo okulaba mwana mrezi alien skin so mumberezo abiyava yubi nyone vyo girwa na ye out of the over the results of the zava mkuyoko ugira venda mwana mlenzi Norbat events wa mtege suwebi vula wa mkwanga la Uganda ya vayo na vanga ye ya makutege ka show ya wizo ye batu uma the memories of good life nga mno chigende demu okugeza kwa kubanga vazo kusa uwizo manizo na okude nguru okumula ganti regardless of kubanti ya viru wako mganda we but abantu bacha mwagala and he is still a good artist he can still deliver a good music to the people nogeza kwa mulaganti abantu bamubanga mu abantu bacha supporting music wabwe nga Radio and Weasel obanga Good Life Company so ekivulu kino kyandikikibwa chali kusalena hotel bemba sira bidde bulungi nyo ebbanga ndoza ery'omwezi guno gutukubye mabega thank God and thank everyone who attended that show. It was a successful show. Abantu bajja bali massive bam supporting abayimbi banne akutwala bya nesage za gift of kadone big size big big moneno no wagala kisefe mani DJ ni mulodi maina bayina obutakanya bwakwe so kati sheyo yageza ko kubanga so holding out bwe kimune kigena maso lwachi nkuvugi bebe na bena bena je bibanja nakusiza kuchinyisi kyolwa lero wizo manizo mbaluwa ye jata dide kupa katambika sose kufuruma wizo manizo nga kupa Norbat events uliyi kupa nga wama kude kupa limu mkupa enso nga yaba dide mkubia yeno wizo jake dide wizo jata dide kumitimba jawe kumitimba gano jawe
oba page zaabwe eza gudwa ifu manyikidwa ko nga Radio and Weasel annyonyola ensonga lwaki avuddeyo nabanga agezaako okubanga akuba Norbati oba nabanga agezaako okubanga ayolesezza obutali bumativu eri omutegesi w'ekivulu ono Norbati Norbati ono no kigambibwa nti musajja abadde ajategeka ebivulu ebyenjawulo ate nga yabadde tebitera musala omujjukira mu kivulu yategeka Rage which was a successful concert also yasoldinga out na jana n'ategeka Weasel manizo iyo muko yale bikidwa ko kumerekutu awo mabiga kawo nakungasa kunye mabega ngageza ko kubanga agamba aba mu kuba abadde bategese ebivulu nti bagezeko kubanga bajjayo ebivulu kuba tebigenda kubanga bikola mama wade no kivulu kya mwana mulenzi ono musogani asidi kivokozi kiategese ne bamugamba oba nageza ko kugamba omutegese ani ono mnamukadde ona akula gane bajjo ani ana yirinya liduka ono promote ono promote yadege kechali ni skini na mukadde iyo ana yirinya lyenzi musere mu mutege ndo so mu commenting akao lageza ko kupanga mugamba nti ekivulu kyepanka kugeza ko kupanga ategeka na mulabula nti ekivulu kya kumusala abitex ya abitex promotion na mugamba ekivulu kya kupanga kya kumusala era na muoninga okubanga ajayo ekivulu nawo ni gwa munne mwana mlazi kalifa aganaga ndi naye abirenga je ekivulu kubanga kya kivulu kyageza ko kubanga anayageza ko tegika kya kumusala ngageza ko kuwa incident eza okufa kwa tamale milioni na incident eze kitezi of course ekitezi sage ya gudewa wetaka ni reboot kila abantu a lot of things we have there kubanga wa ensonga ze yali vidide ko kubanga ebivulu bino bisazwa we na twedolo deyo kwaga kulaga nendo but events yani naye nga okuduka ku nsonga lwaki bamukubye ne Weasel okubanga yataddeyo posti eyo ngagezaako okubanga ye mulugunya posti eno ebadde mu lulimi lunyanyombe Weasel manager jawandise nga ateekako important updates for our fans we are thrilled to share that our concert at Hotel Africana 2 weeks ago was a huge success however we are disappointed to announce that the event's organizer Mr. Norbat has not yet paid us for our performance. Despite the numerous attempts to reach out to him, our efforts have been made with silence. It's unacceptable that we have been left unpaid for our work. Sijaji malawe sobro genda kupeji ya Radio and Weasel nogeza kukubanga isoma nojidaba. Ne Weasel agamba insonga lwa chiba gezeza kukubanga basi uka. Mr. Norbat yono wiki sibiri ya mabega okuva ekivulu kino kyabiranga kigwa until today tagezanga ko kubanga abasasula akasente kaabwe akaba ate nga kebageza ko kubanga wizanga make yakolera naga to make matters worse Mr. Norbat provoked me today adding insult and injury yagezeza ko kubanga am insulting ate yageza ko kubanga am causing injury yesonga lwachi yavudde mu mbera no kubanga ayoleso obusiwufu bwempisa nabanga ageza ko kubanga adisciplining mwana mulezi Norbat Norbat alabikidwa ko mukatambya kamwao na maziga agayungula nga gafesa gakaba yana eriyo business edali mu bizibu ne kino kitujja kuki oba tufuna muki fenna abategesi oba abategesi bebibu abenjawulo nti ebizere bisinga yes you mugenda ne mugira expenses ziba nyingi kuko sometimes abayimbi bibaze batageza ko kupanga pamanya ne sometimes oba wagula ekivulu kya muyimbi it's always better adega tukumuyimbi nga Weasel manizo nti abadde over 7 years nga takola concert oba amaze nga tageza ko kubanga ategeka ebizibu kukosa abadde encountinga bingi nnyo so kitegeeza naye mu concert yeno yabadde tegekeddwa mu yabadde asubira okubanga ageza ko kubanga akulaki nga yeddabula so bwabeera nga ageza za kukola kyakola ate n'abanga tasiimibwa ku mulimu ogwo yakoze oba kwewayo okubanga asasula kubanga Weasel twamulaba ali ku show n'okutya yali atidde nga he can't believe that people have turned like that nga takikkiriza nokaba yagezaako okubanga ayoza ku munye but yagezaako okubanga yegattagatta n'abanga bayo okubanga aperformingira abantu and it was a very very good and great performance that very very day so mu mbeera eyo mukulu Norbat ekyakugisizaayo
atenga badenga ugenda we soma mbantu ntigwe bulichimu chali kiliya di simaya tosoka kuteka chivulu ngato we subula you invest a lot of money in chivulu bichibichi nogam actually wayogela nako ku live we mjwali ku TikTok ku nogam ntigwe mwembe agenda uno kulinya ku stage we have already paid him the remaining balance tokolera mu kubanjibwa na iyo rwalero chizuse nja basaja wa decident okumala weeks 2 teri kanyego kavayo tewe chusa tewe nyenya togeza kukubanga okola chokola wabula ngo yagala kola ki ndoza kugeza ko kumubolokwa masaja ato bade msilifu for a long time ate kubanga wizo is this one person atabira msikando nyo za bayimbi is this one person atakalo kulekeze uwe waka kugola mukazi we na bichibichi nibe nabe kola ki bibao wizo wano okongerere wano yagambi we are speaking out because we believe in fairness and transparency in the music industry. We deserve to be paid our craft just like any other person. Ashitegera. Nagamba avudeyo kubanga awandika kino kubanga avudeyo kubanga ayogera kubanga ya akiririza mubumu obwenkanya n'obwerufu. Ashitegera mu music industry. Nagamba we deserve to be paid our craft. Nagana nabube nyine nyine baita go kubanga bagezako kubanga basasuba olwebe bagezako kubanga bakolashi bako kubanga bolesa obanga ba teka mu amayo no kubanga bashokesinga chiche batekedwa okuba just like any other profession get a minimum wage when you go and perform or when you perform a certain duty professionally of course you have to be paid in a return. That's what he was trying to say. So Nagama, thank you for your continued support. We'll keep you updated on the situation. So katulianze chichi gendo kudira no but agenda gena mukoti awabire wizo as he did or he tried to do to alien skin long time ago yagame at alien skin yamabia nateke chintu mbulago nanai kade bari mu music industry Uganda. So katulianze chichi gendo kubara she did no but agenda gena mukoti awabire wizo chechi gendo kudako nze nawa maso kutimbe wiza ganda agenda kukipinga nga tuli updated. So tulize tulabe no but chazaho chirungi nti aina okata miaka la ganti ya gundidwa oba kubidwa. So we waiting to see what is going to really happen next. Pali ndega mauli ya gaba leo ku mwana mrenzi uwizo manizo but wageza zako kupanga atu kiliza chaloza ntiche chalibande echitufu echokolewa oluvanyo maluo kola na abedanga tasasua na ishi jibabili lechua kuhiga pa promoter ebisele bisinga mwagaloko ya ambisaba imbi mwakuisa awe ya mwe ya mwloza mkiembera yonayo na mgena juko zesa mamusogolo kuhisa awe cha mwataba imbi mbalekinga bali tayo bajabaisa amwe galila bajabaisa we that's why actual aba imbi siri singa on our days they are no longer involving pa promoters in their shows ugena sango mwimbi ngalili pazo ya tege sengu kudi festival which was successful atenga temwaba demo promoter ya jetegekede ogenda sanga mwimbi nga gravity nga jetegekede ogenda sanga mwimbi nga kamilioni nga jetegekede kuigamba ba promoter jigenda tuke chisira ini Uganda nga nebuja ina value kuwa kati ya bayimbi betegeka abayimbi batu se chisira nga they know how to manage demo shows echindwe chilimu ba promoter managers staffs like that mugenda bila banga mu Uganda kibuwao ngo mwimbi ya ino kwa ya linga manager atena kwa sasulia omuyimbi alina okuleeta promoter atena okwesasulira the end of that day mucyo kikyendegeeza olw'ensonga nti balaba kyemukola mubafunamu kingi ate mwene muba wakitono in return nti omuyimbi yewaayo n'agenda mu studio n'akola public rehearsals za every day n'atambula wano wali oluusi ebiseera ebisinga he involved himself in selling tables mikwano gye mukosa aba abayimbi zibajja ne basasula debe ez'enjawulo n'olabira ddala nga alaba tafuna mu naye nga ate bakyogera wano nibagamba wizomaniza you can collect something from this and this but at the end of the day chinza okuva mu bwekitine bwekiti is the same case that is happening nobody ndowooza ekivulu tiketi yalaika yazigabeera bwereere ogezaako obutaswala gamba nti kivulo kya wizo kyasaze abantu bagezaako okubanga bayingirira obwerere gwe ate tugambe ki tuyinza kungamba nti such a maiden successful show essawa zino up to date after 2 weeks you've never paid the partner whom you worked with that is Weasel manizo. So that was the memory of good life. Of course the good festival was successful. Congratulations mkulu Lidi Pazo yagezezako kubanga kulodinga concert ye yasosembula mubwe
never successful. Of course, kwa labio kumoyembi Irina ya vudeo in the support of Lili Pazwa. Nyo wane umara umoya gara umoya dara waka po ya mchiza kuwa chita na yato mwenzo kuseri ingi nsemi. Lili Pazwa na Irina. Anyway, that was Lili Pazwa. Sinja kumanga chogira kunyo. And the other thing I want to talk about is the Chitezi saga. Of course, again, that chigina mwentu details of people have been talking about Chitezi. But the chinu sija wana chidiwa. I'm on the side of entertainment. Nchi haba imbi, haba singa kuchitezi. Bale meduwa kumanga basitula malovo ziga hapwe. Kwa kugata kugeza kukula banga pa yamba hapa ntube chitezi. Bila nda yivindu vizu bia peninga music industry. Webi hatu ka uu, ya mabiga kawa kukorruption. People were asking haba imbi. Chicho yogira kukorruption. Chicho yogira kukorruption. Most of the people were bachitaninga into a political way. Haba gamba, simanya bowa gyo bowa yono teke dobozi yoku corruption bowa wagira mwami chagula nyo bowa wa NUP bowa yono kula chino bati corruption no kumachenga to parliament abantu chivali wageza kukula last time it wasn't partisan, do you understand? It was something that was adding a value to Uganda as a country. Naba ntunga bose chino mwa wali bataina guwa watu mye nga wabawa ni wagamu mwabu wali sponsored by the foreigners, which was not fully kugama mbu chali fully mbu baba vayo ni vachika kazanti it was just a hearsay. So abantu ndikwene nsonga nti bavude bogira ku bintu bingi sage tusewe ye chitezi nema we yasenda abegundi bawe no mujja chese jukiza baba ne bogira ku bintu yali bingi, you understand? So that has been happening always. Na yenga chakuyiga chi. Ndinesa wazina bayimbi baba gala mutete edobozi ya makuchi ekigenda maso ekitezi kwa sasa ya video na abanga ogeza ku kubaga akola chi ngabuti kila abantu. Nenda kwa bazo omuyimbi gwa balita SpiceDiana hajira na mukwaya. Thank you so much for deserving obugalo bwange. Olwa kuvayo no dukirira abantu b'ekitezi n'ebintu bye wakoze nga wegatiddwa ko ezimu ku company zoli munga brand ambassador okugeza eyaya kiti wa mu with other companies agezeza kukubanga zikwatirako tukwebaza kwebale nyo mulimu gwa koze gwa bale gwa manyi nyo kinene kiwa bayimbi abalale kyo kuyibya such kind of a lady na mukwa ya hajalo ba SpiceDiana avudeyo mu mbera zo kuyamba abantu banji abalale bagamba embera ja jiddemu kuyamba ayagala kweraga anonya kino era I know some people will come out and say SpiceDiana ya chukoze cho lokuba ina concert yegendo kujia masao but she has been doing this ayambi abana mubalabye agezeza kuyamba abantu banje mu kisiba ayamba kubasiramu abakyala abataleka abakazi abatayina basajja betwali singa basingo mothers abayamba n'ebyokulya n'abantu abalala banji bageza kubanga agezako kubanga akolache agatirako n'omuyimbi Karol Kasiita wamana tujja kwebaza okubanga wagase una Amelia n'amala tubebaza mwe bale nyomule mugo mwakoze kinona abayimbi abalala mwe abayita abanene oba bagezako kubanga bagamba you the giant of the music industry ya Uganda kibawa kya kuyiga ki nti si buli lwova yono ogwako eddoboozi lyogatta ku nsonga emu eba egenda mu maaso nti oba oyina ky'okiikirira oba oyina ky'opresentinga oba oyina ki no okuyamba ebiseera ebisinga kuba kugatta ku bantu ki kye babadde bakuwagira ebbanga lino lyonna nti SpiceDiana okuddiza mu bantu ki accept nti emyaka 10 gy'amaze mu music industry ng'ayimba abantu bamusupporti nze ebbanga ddene abantu bamuwagidde so mu Uganda tulina kye tugamba nti okuddiza guba mwoyo. So bwavayo nageza kukubanga akwatirako kwekye saga ebetuuseewo ate muleke bitaminga nti alina concert. Yes, of course alina concert agenda kubeera walukusena hotel ng'ennaku z'omwezi 10 January yatuumye 10 years of SpiceDiana live in a concert waleri kusena hotel fenna tujja kubayirayo nga tumuwagira ate wamu ne team ye the Spice Gadgets naye egenda kuba celebrating 10 years of Spice Gadgets in existence. Nyebatumye 10 years of Spice Gadgets anniversary. Na wewa gena kuwa bajikola. Of course yeye gena kuwa mnove mbao. Wewa gena kubanga wa celebrating jani yawe. Wa mje wabadeko no muyimbi wawe. Chono chukuru nyo. Na yeye mbade nchadida kumusonga hili nchapa imbi ya basike adechi no chituwe chuo kuyiga. Ukuyambe nyo chitigeza nti uvoi na hii. Chitigeza kuwa na senti mpidi. Chitigeza kuwa na chii. Wabulo ukuyamba.
ebisera ebisinga kinyuma nyuno okwatira ku wamu nawo ningogeza ko appreciatinga ekyo kyogezeza ko kubanga owewe banga den abayimbi tukimanyi bulungi nnyo nti obugagga bwa mbobo nabuva mu nsawo z'abantu ne watali bantu abo you cannot receive what you have nayo lokuba nti sende za mwezo ze mukola muzijja mu bantu for example potegeka concert abantu fefe nyine fe tujja ne tusasula ku sente ezaffe ne tukuwagira n'okuyimbira buli kimu kyokola kyonna kyonna nga kirimu okuyimbako sente ziva mu nsawo z'abantu ate aba abantu abo abakuyamba bebagezaako okubanga balina obuzibu bafunye gwenotavaayo ogatta ku ddoboozi lyo oba kubaako kyokola naye kubaddizibwa mu mbeera ey'okubayamba kitegeeza obanga omuntu eyajjoka mu lw'obukamuzi oba mukenuzi actually oba mulabbayi toba mwenkanya mu bukibi obw'okola mu kugattako tekitegeeza nti ogenda kusitula ttani na ttani z'abintu obitwale no nebo kwate ebintu nga biguze miliyoni bbiri abigenda kuyambako abantu kkumi still oba olina kyogaseeko oba olina kyokoze so mu mbeera eyo tugezeeko okutunuulira bwe tugezaako okumala tukwasayanja ebintu n'okwanaganya ebintu ebyenjawulo nga bigezaako okuba nga bitambula mu mbeera ezo awo bwennyininyini so mimi SpiceDiana tukwebaza Amelia Namala kosa no Karol Kasiita mwebale nnyo okuba nga mwagasa omulanga wamu n'okudduukirira abantu b'ekiteezi awo kale so ne mu kaseera kano tetugenda kuba nga tusukawo wano maasi gaddenze kabaka keifashi daddy Shakibu omu bwati daddy Shakibu daddy Zahara teri agambayo naye nga nyongera obatumirako obwana bwange na mukyala wange omulungi ennyo nkwagala nnyo era mbaagala nnyo mwenna sibe bulungi mweraba tomuva ku mukulu gwa keifashi yugide broadcast tukyabaleetera ebirungi bingi nnyo ate ngera soon masa tugenda kuba tuina program tugenda kuba tuwanjulira egenda kuba esomesa more on immigration on two different visas of different countries around the world. See you next time. We love you. If I should read the broadcast, I sign out.